إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. abooluganda b'ebitiibwa, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu. Mu kusookera ddala, njagala okusooka okukozesa omukisa guno biidhinillahi taala okuyisaayo bonna abaddu ba Allah tabaraka wataala ababadde mu dalusu okugagadde dalusu ya East Africa ebadde ku Old Kampala mu kisaawa awo ku sekendura awo ku ssomero eryo biidhinillahi taala. Abagyenyigiddemu, abagyetabyemu, jazakumullahu khairan. Tusaba Allah subhanahu wataala abawe obulungi bungi, abawe obulungi bungi. Saagala kyerabirwe, barakallahu fikum, nti ebigendererwa bya dalasi eyo biri bisatu. Biri bisatu, tusaba Allah subhanahu wataala bituukirize. Ekigendererwa ekisooka kyekigendererwa ky'okusoma eddiini ya Allah tabaraka wataala, tuve mbutamanya eddiini ya Allah azza wa jalla, tugimanye, tumanye tauhid, tumanye sunna, tumanye amateeka g'eddiini, tusobole okubeera ntubikolerako, tuwone, tuwewale bidai, tuwewale shiriki n'obukaafu. Ekyo kigendererwa ekisooka, okuyiga eddiini yaffe, barakallahu fikum. Ekigendererwa ekyokubiri kwe kulaakulanya obusiraamu bwaffe, okulaakulanya eddiini yaffe. Naam, okulaakulanya eddiini yaffe nga okusinziira mu bitundu eby'enjawulo mwebeera. Wayinza okuba ng'okulaakulana kwawo kwa kuzimbawo masijidi, oba kumaliriza masijidi, oba kubeera contribution yonna egenda ku masijidi, wa barakallahu fikum, enyumba ya Allah tabaraka wataala. Oba ekitundu ekirala tuyinza okubeera ng'ate tuli mu kuzimbawo ddwaliro, nga tuli mu kuzimbawo ddwaliro oba okuliyambako okubeera nti litambula lijanjabe abantu b'eggwanga, wa barakallahu fikum. Oba okubeera nti mu kitundu ekirala tuyinza okuba nga tuzimba ssomero, eyinza okuba nga gyegenze nga waliyo okuzimba ssomero oba okuliyambako mu ngeri yonna, wa barakallahu fikum. Kaakati ekyo kyekigendererwa ekyokubiri, okulaakulanya eddiini yaffe n'ebirala olusebere by'eddiini ya Allah tabaraka wataala mu kulaakulana, wa barakallahu fikum. Ekigendererwa ekyokusatu kwe kumanyagana n'abaisiraamu ab'enjawulo, abaisiraamu ab'enjawulo ne bakuŋŋaanira mu kifo kimu ne baba nga balabaganako, bamanyagana, wa barakallahu fikum. Nolaba omusiraamu avudde up country, nolaba omusiraamu avudde mu eastern, mu western, okiwulidde bulungi. Abavudde eri ne balaba ku basiraamu b'e Kampala ne bamanyagana nabo, so ng'ate tekikoma mu ggwanga munda mukka, wabula eddalasa engeri gy'eri eya East Africa. Abasajja abakenya oba abasiraamu ab'e Kenya bajja, abasiraamu ab'e Tanzania bajja, abasiraamu ab'e Burundi bajja, ab'e Rwanda bajja, ab'e Congo bajja. Kati abasiraamu abo ne balaba ku bannayuganda bannaabwe, abasiraamu bannaabwe, so ng'ate mu ngeri y'emu ne bano ab'e Uganda ne balaba ku basiraamu bannaabwe abavudde mu nsi ez'enjawulo ezo, wa barakallahu fikum. Kale n'olwekyo, barakallahu fikum, ebyo bye bigendererwa bya daasi eyo, tusaba Allah subhanahu wataala bituukirize era akkirize. Tubadde kukwebaza bonna abaabaddeyo n'okubasabira Allah tabaraka wataala abirenga akkiriza. Twagala okwebaza buli yenna alina contribution gye yakoze darasa ey'okugenda mu maaso biidhinillahi taala oba okubaawo. Twagala okwebaza buli yenna alina contribution yonna gye yakoze
darasa iyo kubaawo ubu kugenda maso barakallahu fikum inzo kubata maso wadde kubayo ningo ina ene contribution wa barakallahu fikum jiwako zeo saba Allah subhanahu wa ta'ala akusasule musira akusasule musira wa barakallahu fikum tuagaro kubaye baza aba security abasobodde kubera ntibatu obuya nanka ne bukumi mu butufu tubadde mu kifeeke nakubiri tewabaddewo kikondi kivuze tewabaddewo kuvuma kubaddewo nti gundi alwanaganye ne gundi avumaganye ne gundi tewabaddewo kutya kuona okyulidde bulungi tewabaddewo kutya kuona abantu babadde entende babadde babukadde entende mu kifeekyo nga bali mu kusoma eddiini yaabwe naye nga abasecurity babaddewo nga bali mu kukuuma emirembe biiznillahi taala wabarakallahu fikum tewabaddewo kibwatuse nti oba bbomu ngeeyo mutujju avudde gyavudde najja n'ateeka bbomu mu bantu ne batulika ebyo byonna byonna tebibaddeewo gibadde mirembe myereere tusaba Allah subhanahu wataala nabo abatali basiraamu abasiramule okyulidde ate abasiraamu abawe empeera nnyingi tubebaza okubeera nti basobodde okutuukiriza ne tubeera mu kifo ekyo kyekisookera ddala mpozi ekirala okubeera nti batuwadde obukuumi masha Allah masha Allah barakallahu fikum kakati maduba Allah subhanahu wataala omusomo gwaffe ogwa silsilatu durusin haula aljanna wannar ensaikolopidiya y'emisomo egikwataganako nejjana ya Allah tabaraka wataala n'omuliro gwa Allah aza wajalla nga twatandika n'omuliro gwa Allah tabaraka wataala ngolwali tugenda kulaba omuliro gwa Allah aza wajalla paati ey'omusanvu paati ey'omusanvu okiwulidde omuliro gwa Allah subhanahu wataala paati ey'omusanvu wabarakallahu fikum era nga ugenda kukwataganako omutwe oba n'omutwe ogugamba nti darakatu nnar darakatu nnar amadaala g'omuliro darakatu nnar amadaala g'omuliro tugamba wabillahi taufiq barakallahu fikum annaru ekitibwa omuliro gwa Allah tabaraka wataala mutafawitatun fi shiddati harriha mwana watu gwawukana mu bugumu mu bungi bw'okwokya kwagwo oba mu buyitirivu bw'okwokya kwagwo okwokya gwagwo omuliro gwa Allah azza wa jalla mwana watu gwawukana enjokya yagwo barakallahu fikum wama a'addahu Allahu min al'azabi li ahliha ila bwekutyo gwawukana n'ebibonerezo ebigulimu ebyo Allah tabaraka wa ta'ala byateekerateekera abana agubeeramu nibibonereza nabyo byanjawula omungeri yemu falaisat darajatun au darajatan wahida omuliro gwa Allah tabaraka wa ta'ala teguli kulevemu okiwulidde teguli kulevemu nakamunaka eddagala wakati qala alhaq tabaraka wa ta'ala wekitiibwa Allah azza wa jalla yagamba nti innal munafiqina abaitibwa abannanfusi fi darki alasfali minan nari bagenda kubeera mu ddaala erisembera yo ddala wansi mu muliro ekyo nno nekitegeeza nti omuliro gwa Allah azza wa jalla si ddaala limu abadan tegwenkanankana wabula madaala ag'enjawulo madaala ag'enjawulo era nga gasiŋŋana oba nga gaawukana mu bibonerezo ne mu kwokya Allah tabaraka wa ta'ala kweyateeka mu muliro ogwo inna almunafiqina fi darki alasfali minan nar suratu nisa aya ya 15 barakallahu fikum wal arabu tutlaq abu arabu mwana tubali batira okwogera oba okuleeta ekigambo adark ekigambo darki ekyo daala eryawansi eridda wansi nga tugenda okiraba ala kulli ma tasafala ala kulli ma tasafala abu arabu ekigambo dark batera okiteeka ku buli kyonna ekikka wansi ekibeera kikkirira wansi okiwulidde kamata flok nga bwe baleeta ekigambo adarj daala mu luwarabu byonna mu luganda oluganda lufunda daala ku daala naye ng'ate eryomuliro dark ate eryejjana darj okiwulidde ala kulli ma taala okiwulidde adarj ala kulli ma taala eddaala okiwulidde naye nga kiteekebwa kukuwalampa amakulu nga gagenda waggulu ago gabeera gadda waggulu fayuqaalu kigambibwa nno kigambibwa liljanna darajaatun ejjana erina amadaala walinnaar darajaatun n'omuliro
gulina amadaala n'omuliro gulina amadaala kati owulidde bulungi nnyo mu luwarabu nga kujjana kubaddeko darajat ate ku muliro kuliko darakat oluganda ne lufunda gonna gabeera madaala naye ng'ekitegeezebwamu ejjana gabeera madaala ng'odda waggulu gabeera madaala ng'odda waggulu amakulu nti omuntu anaayingira ejjana oweekitiibwa allah subhanahu wataala ajja kumukuteeka ku levo ey'enjawulo oba ku ddaala ly'enjawulo waliwo abagenda okubeera ku ddaala erya wansi ejjana yeesooka kakati buli woolinnya waggulu mu jjana buli woolinnya waggulu ate mwana watuweeyongera byengera kugamba ejjana ey'amaanyi olinnya waggulu ebeera edda waggulu kudda waggulu yejjana ey'amaanyi ejjana esingako kubyengera ejjana esingako kuraha naki bwe bityo kudda waggulu so nga ate omuliro darakaati omuliro darakaati madaala naye darakaati gategeeza ki ge madaala agabeera gakkirira wansi ge madaala agabeera gakkirira wansi amakulu nti eddaala erisembayo okubeera ate erya waggulu mu muliro nga lye erigenda okubeera nga lye erisooka ate lye riri akhafu mu bibonerezo ate bwolwokkirira wansi nga n'ebibonerezo byeyongera nga n'okwokya kweyongera paka ku ddaala erisembayo wansi paka ku ddaala erisembayo wansi naam kakati kyekigambibwa nti wakullama zahabati naaru sufulan buli muliro bwe gukkirira wansi oba amadaala g'omuliro buli we gakka wansi oba buli we weeyongerayo wansi kullama ala harruha washtadda lahibuha mwana wattu gye gukoma okubeera nti okwokya kwagwo kweyongera okwokya kwako kwagwo kubeera kw'amaanyi buli wokkirira wansi walmunafiquun ate nno abannanfuusi lahum nasibu l awfar min al azaabi balina mwana watta omugabo ogubamala balina omugabo ogubajyamu ogumala ogusaana okiwulidde mu bibonerezo bya allah tabaraka wataala walidhalik n'olwekyo oba n'olw'ensonga eyo kaanu fi ddariki l asfali min annaari bagenda kubeera mu ddaala erisemberayo ddala wansi mu muliro ng'owekitiibwa allah subhanahu wataala bwe yakirambika n'agamba nti inna al munafiqiina fi ddariki l asfali min annaari mazima ddala abannanfuusi bagenda kubeera mu ddaala erisemberayo ddala wansi mu muliro era be bagenda okubeera nga be basinga azaabu z'owekitiibwa allah tabaraka wataala wabaraka llahu fiikum wakad tusamma annaaru darajaatun aida mwana watu omuliro ate waliwo era amadaala gaagwo wegasobola okuyitibwa darajaatu mu luwarabu wegasobola okuyitibwa darajaatu era wegasobola okuyitibwa darajaatu naye nga kitono okiwulidde fafi surati l anam nga mu surati l anam dhakara llahu ahla aljanna wannaar allah tabaraka wataala yaleeta oba yayogera abagenda okubeera mu jjana n'abagenda okubeera mu muliro oluvannyuma n'agamba atya oluvannyuma n'agamba nti walikullin darajaatun mima amilu mwana wattu bonna ogenda okubatunulira nga balina amadaala okiwulidde ag'enjawulo mima amilu okiwulidde olw'ebyo bye baakola olw'ebyo bye baakola amakulu ab'omu jjana bagenda kubeera mu madaala ag'enjawulo n'ab' omu muliro bagenda kubeera mu madaala ag'enjawulo okiwulidde kati allah subhanahu wataala n'akozesa darajaat ku jjana n'omuliro eyo ne suratu l anam 13 waqaala era owekitiibwa allah subhanahu wataala waliwo weyayogera ku muliro mu aya eri esangibwa mu ali imuran 12 oba aya ezo kuva 12 paka 13 nga allah subhanahu wataala bwagamba nti afaman ittabaa ridwana llah kaman baa bisakhatin min allah afaman ittabaa ridwana llah kaman baa bisakhatin min allah wama'waahu jahannam wabisa almasiir oluvannyuma allah naagamba atya wama'waahu jahannam obudde obwe muliro abafanaganako obwe batya bakaafu abashiriku abannanfuusi okiwulidde allah tabaraka wataala naagamba wabisa almasiir mwana wattu buddo bubi nnyo kati naalyoka agamba nga bwetusinga okwagala wano nti hum darajaatun inda allah abagenda okubeera mu muliro bagenda kubeera mu madaala ag'enjawulo okiwulidde bulungi bagenda kubeera mu madaala ag'enjawulo era ne mu maaso ga allah balina amadaala ag'enjawulo amadaala ag'enjawulo wabaraka llahu fiikum qaala abdurahman ibun zaid ibun aslam yagamba oyo abdurahman ibun zaid ibun aslam nti darajaatu ljanna amadaala g'ejjana
تذهب علوا وناتقوغا لنيابو لني أما كروغا جيندا وقلو ودرجات النار أتاما ترقوم للو تذهب سفلا أتقوغا كريغا بكريزي جيندا وانسي جيندا بجنزي وانسي وبارك الله فيكم. نعم وقد ورد عن بعض السلفي chikakafu kubasalafu abamu waluwa basalafu abamu abagamba nti anna waswata almuwahidin nti abajemu mubanda tawhidi mubawula Allah tabaraka wa ta'ala mima yadukuluna nara mwababa gendo kuingilo mulio kwa Allah azza wa jalla yakununa fi darki al-a'la bagenda kubera kudara iliya wagguru bagenda kubera kudara iliya wagguru inangiri liyedari ilisoka kubagendo kuingilo mulio yedala ebisoka kubagenda okuyingira omuliro kati y'abantu abo waswatul muwahidin au waswatul mu'minin abajemu mbakiriza oba abajemu mbawula Allah tabaraka wa ta'ala Allah baana asalirawo okuyingira omuliro bagenda kubeera ku ddaala erya waggulu wayakunu fi ddariki thani ate ku ddaala eryokubiri kugenda kubeerako baki oba baani alyahudi abayudaaya wetegereze bulungi teekayo ebirowoozo teka ye bilowozo barakallahu fikum bino bituogera ate tugenda biteka ku comment maso kati soko bitegere bulungi atoluva nyuma ne bilio bitegere bulungi bigenda okuddako bizilillahi taala teka ye bilowozo mudwa Allah barakallahu fikum agamba ati wayakunu fi darki thani edale lyo kubile kugenda kubera kani alyahud abayudaya wa fi darki thalith ku dare lyo kusatu kugenda kubera ko annaswara abanaswara wa fi darki rabi ate kudara iliyokuna aswaibun kugenda kubeera kaabo wa fi darki alkhamis ate kudara iliyokutano almajus bana basinzanga omuliro wa fi sadis ate dara iliyomukaga mushriku alarab abashiriku bana abawarabu abashiriku baba warabu wa fi sabi edara iliyomusanvu ngerali dara ebisembayo madara g'omuliro edala omuliro gwa Allah tabaraka wa ta'ala gulina amadaala musanvu kati ndo nga lyeddaala erisembayo eryomusanvu abamu basalafu bagamba nti kugenda kubeerako bamunafiquun be bagenda okubeera mu ddaala eryomusanvu eddaala eryomusanvu kakati komenti gye mbasuubiza barakallahu fikum yegambe etya sheikh yakola komenti wano الشيخ استاذ الدكتور عمر سليمان ابن عبد الله الاشقر مكتبه كتبوا الجنه والنار وشوري دبلونج نيشن تشيمو العقيده في ضوء الكتاب والسنه وشوري بارك الله فيكم يلياكو تيكو كومنت كو بيغامبا ايفيو ايفيا بسلافو ابامو يغامبا بوات يغامبا انت اذا كان هذا التقسيم اجتهادي وشوري اذا كان هذا التقسيم اجتهادي singa okwawula okwo okubeera nga ejitihadiye kwakulafuubana bihasabi fiqhuna linusus addaala ala shiddati jurumi lfiraqi almukhtalifa okusinziira kwegamba ku kutegeera kwaffe obujulizi obulaga obunene bw'ebibinja obububi bw'ebibinja obubi obw'enjawulo obububi bw'ebibinja ebyenjawulo obubi bw'ebibinja ebyenjawulo jibira nti taksimu eyo eva mukulafuubana kwaffe kwetuba tutegereddemu obujuizi obulambika ebibonerezo by'ebibinja ebyo ebyenjawulo fa inna hatha tartib okusengeka okwo allazi zakaruhu abo kwe baayogera yahitaaju ila iadati nadharin kwetaagisa okwongera okwetegereza kwetaagisa okwongera okwetegereza amakulu ti si kutuufu okiwulidde bulungi okusengeka okwo kwekuliwa kwe kusengeka kwetubalaze nti abamu basalafu bagamba nti waswatul muwahidiina be bagenda okubeera ku ddaala erisooka waggulu ery'omuliro Allah baana abasaliddewo okuyingira omuliro ate abayudaaya babeere ku lyokubiri abanaswala babeere ku lyokusatu baswaibuuna babeere ku lyokuna kugamba eryokutaano libeereko bamajuusi eryomukaaga libeereko bamushiriku alarabu eryomusanvu libeereko bamunafiquun abannanfuusi kati sheikh tartibu eyo yagamba nti si ntuufu okiwulidde tartibu eyo si ntuufu falmajus abasinzanga omuliro oba abasinza omuliro ila al-an kiraga bulungi ubadu niran bana abasinza b'omuliro laisu bi aqali jurman min mushriki al-arab
tosobola gamba nti bebasi bebakagamba bali nebibondezo ebye ebiweufu muko bali abasinza omuliro okusinga ate bamushiri ku baba warabu okiwulidde bulungi bamushiri ku baba warabu nengeri nsengeka kugamba si kasintuufu kyekikulu kya byonna nagamba sheikhe nti wal aula nekisinga annaskuta fima sakatat anhu nusus kwekubeera ntitusirika tetuwogera okiwulidde bulungi ku ebyo obujulizi bwe byasirikirako amakulu nga obujulizi tebubitulaze ate ffene tugamba nti tugenda kubyogerako al aula ekisinga obulungi kwekubeera ntitubireka kubanga tubeera tetubirinako irimu ate ngaeneddiini yaffe nebyo ebigambo ebifaanaganako bwe bityo okiwulidde bulungi biteekwa okuzimbira ku adilla min alkitabi wassunna obujulizi okuva mu kitabu kya allah tabaraka wataala ne muhadirizi omubaka muhammad sallallahu alaihi wasallam wabaraka llahu fikum naam agamba nti wawaqaa fi badi lkutubi ate mwana wattu mubitabo ebimu bwobyetegereza osangamu tasmiyatu hadhihi darakat okuwa amannya amadala g'omuliro ago musanvu okuwa amannya oba okutuuma amannya amadala g'omuliro ogo omusanvu nga bagamba batya bagamba nti fal awal nti omuliro ogusooka oba eddala erisooka giko omuliro gwe bayita batya jahannam okiwulidde bulungi wathani ate omuliro eddala eryokubiri liriko omuliro guyitibwa lava wathalith eddala eryokusatu liriko omuliro guyitibwa hitma ate eddala eryokuna liriko omuliro guyitibwa sair eddala eryokutaano liriko omuliro guyitibwa sakar eryomukaga liriko aljahim eryomusanvu liriko alhawiya eryomusanvu liriko alhawiya sheikh agamba umar sulaiman al ashkari agamba atya rahimahullahu taala agamba nti walam yasihu taksimu nnaasi fi nnaari wifuka hatha taksim si kituufu okutekulula abantu mumuliro okusinzirira ku nteekulula eyo okusinzirira ku nteekulula eyo amakulu nti okutuuma amannya ddaali erisooka nankani muliro guno ddaali eryokubi ne muliro guno amannya ago bwe gatyo okiwulidde bulungi abantu ge batuuma okutekulula kw'abantu kubateekulula omuliro gwa allah tabaraka wataala okusinziira ku nankani ku mannya ago okiwulidde bulungi si kituufu kama lam yasihu tasmiyata darakati nnaari ala nahwi allahi dhakaruuhu ng'era kyekimu darakati amadala g'omuliro wali eri we twakulembedde nti ogusooka genda kubeerako wasatu muwahidiina ogwokubiri bayudaaya ogwokusatu banaswara hakatha okiwulidde bulungi era nga bwekitali kituufu nekino si kituufu okugamba nti ogusooka jahannama ogwokubiri latha nakibwe biki si bituufu ebyo baraka llahu fikum naam agamba nti wasahihu mwana watu nekituufu ekituufu anna kulla wahidi min hathihi lasma nti buli linnya lyonna mumannya ago allati dhakaruuha abo abaateekulula ge baaleeta jahannama lava alhitma sair sakar bwe gatyo okiwulidde bulungi paka ku linnya erisemba lye baaleeta okiwulidde bulungi ekituufu nti ismu alam linnaari kulliha buli limu lyonna linnya lya muliro gwonna injeno okutwaliza awamu linnya lya muliro gwonna injeno okutwaliza awamu walaisa lijuzin min annaari duuna juzin si nti linnya lya kitundu kya muliro ekitundu ekyomuliro ate kiyitibwa ddala ekitundu ekyomuliro ate kianedda wabula gonna mannya ga muliro gwonna omuliro gwa allah tabaraka wataala injeno oba generale baraka llahu fikum nagamba nti wasaha anna nnaasa kituufu nti mazima ddala abantu mutafawituna ala kadiri kufurihim wa dhunubihim bo bagenda kubeera mu butuufu mubonereza ebyenjawulo okusinziira ku bukaafu bwabwe ne okusinziira ku mazambi gaabwe wabarakallahu fikum naam wabula tugamba barakallahu fikum nti wala shakka tikiri mukubuusabuusa nakamunaako eddagala anna uswata almuminin yani muwahidin nti abajeemu
mubakiriza oba mubawula Allah tabaraka taala alladhina yadkhuluna an-nara abagenda okuyingira omuliro gwa Allah azza wa jalla fayu'adhabuna fiha ala qadri a'malihim babonerezebwe okusinziira kugamba ku mirimu gyabwe oba ku bujeemu bwabwe bakola oba kugamba ku mazambi gaabwe gebebagala ثم يخرجون منها أرفنما الله تبارك وتعالى بجم لا شك أنهم أهون أهل النار تشريم كبوسا بوسا أنت أبو بابا وشاد الموحدين أبجم مباورة الله تبارك وتعالى أبجم كبيرا كبيرا فانا كان يبويتيو تبالي كبوسا بوسا كونا أنت ببجم كبيرا ممولي لغو سيمبا يوبو تونو ممولي لغو سيمبا يوبو تونو أهون أهل النار عذابا ببجم كبيرا مبيبوني رزو ebisinga okubeera ebiweufumu mu byolezo bya jahannam lianna azaabahum fiiha muaqatun olw'ensonga nti ebibonerezo byabwe muliro omu mwanatubyo bigenda kubeera byakiseera bigenda kubeera byakiseera amma baqiyatu ahli nnaari wabula abasigadde mubomumuliro oba mu bantu b'omumuliro oba mubagenda okuyingira omuliro oba bagenda okubeera mu muliro gwa Allah tabaraka wataala min alkufaari walmunafiqiina mubakaafu ne mubannanfuusi fakama qala Allahu azza wajalla fiihim bo bagenda kubeera batya nga Allah subhanahu wataala bwe yaboogerako n'agamba atya la yuqda alayhim fayamuutu Allah tagenda bagererayo lunaku nti ate bagenda kufa nti ate bagenda kufa wala yukhafafu anhum min adhabiha wadde okubakenderezaako ko mu bibonerezo bya Allah tabaraka wataala ebisangibwa muliro ogwo surat Fatir 36 naam kati Allah subhanahu wataala atulazaawo barakallahu fikum nti abagenda okubeera mu muliro okiwulidde bulungi ebibonerezo tebigenda bavaako n'akamunaakeddagala nakamunaka eddagala soka ate bali ba swatul muwahidin bo ebibonerezo ebyabwe bigenda kubeeramu akkatan okiwulidde bulungi bigenda kubeeramu akkata bigenda kubeera byakiseera ebibonerezo byabwe nga twogedde mu jamo ebibonerezo byabwe bigenda kubeeramu akkata bigenda kubeera byakiseera wabarakallahu fikum soka ate bana abalala abagenda okugubeeramu ebbanga lyonna mwana watu ebibonerezo byabwe bigenda kubeera byalubeerera bigenda kubeera byalubeerera wadde okubikendezaako ekitiibwa Allah subhanahu wataala tagenda kubikendezaako mpozi wal maksudu oba maksudu nabiyi sallallahu alaihi wasallam biqaulihi ekigendererwa kya nabi sa sallama mu kigambo kikiyagamba nti ahwanu ahli nnaari adhaban ahwanu ahli nnaari adhaban mwanawatu abantu oba omuntu anaasingira ddala mu bantu b'omumuliro okufuna ebibonerezo ebiri atleast akhafu akhafuko okusinga ku byabalala okusinga ku byabalala ate nga muli waayo endala nabbi sallallahu alayhi wa sallam yasarraha n'agamba nti annahu kugamba abu talib ye taata w'omuto abu talib naye nga ate amumu n'ekyo wadde nga ebibonerezo kugamba biweufumu okusinziira ku bibonerezo by'abantu abagenda okubeera muliro abasigadde okiwulidde bulungi ekyobuwefu tekikuyinula aa wabula nabbi sallallahu alayhi wa sallam yamwogerako n'agamba nti wansi w'ebigere bye wagenda kuteekebwayo amanda ag'omuliro ng'alinnyeeko okiwulidde bulungi ng'alinnyeeko naye nga taguli minhu dimaahu ng'obwongo bwe bwesera ng'obwongo bwe bwesera ekyakibeeremu obugenderevu n'obugenderevu ebyasa n'ebyasa ebyasa n'ebyasa kugamba ebbanga lyonna nga bwato bwali ali mu azaabu z'owekitiibwa Allah tabaraka wataala nga bumuwahiduuna aw iswatu muwahiduun muwahidin waswatu lmuminiin nga bo baava dda mu muliro naye nga ye akyalajana akyali mu bibonerezo wallahi nga tabivaamu n'akamunaaka eddagala wabaraka llahu fiikum wakathara llahu min amthaalikum muhadisi eyo kyovunolaba nti nabbi sallallahu alayhi wa sallam yali ayogera yali ayogera kugamba ku ahluha almuqimina fiiha allazina la yakhurujuuna minha okiwulidde bulungi abantu abagenda okugubaamu nga tebagenda kuvaamu we yaleetera kiri ekigamba nti ahwanu ahli nnaari azaaban okiwulidde bulungi yali ategeeza baani abantu abagenda okubeera mu muliro nga bugenderevu na bugenderevu nga tebagenda kuvaamu nga mu hadisi endala bwe yakiraga nabbi sallallahu alaihi wasallama ate nga kyajjanga kyo kirimu kiliya okiwulidde bulungi nekiri kiri kiriya bulungi naye kino kyekisingako ate kuba yanasiza ddala ku pointi n'agamba atya amma ahlu nnaari wabula ab'omumuliro allaziina hum ahluha abo bannyinigwo oba abaamu ddala
فإنهم لا يموتون فيها ولا يحيون الحديث تواجدبكو مسمى زفزايتا تبقينا كفا مريدو إلا نتقام بانتي المراد بالموت هنا الموت الحقيقية وشوري دبلونج الموت الحقيقي الموت الحقيقي إتشيجيندي لو مكفا وانو كفا كوانا مدلا كتما نيو بلونج وشوري دبلونج كفا كتما نيو بلونج ate wala yahyaun wadde okubera okulamuka oba okubera abalamu ekigendererwa mu hayatu huna ekigendererwa mu bulamu wano oshuulidde bulungi kugamba bwe bulamu obweyagaza obulamu obulungi oshuulidde obulamu obutaliimu bizibu obwo tebagenda kubeera nabwo abantu b'omu muliro n'akamu n'akeddagala wabaraka llahu fiikum n'olwekyo jazakum llahu khairan wabaraka llahu fiikum kugamba bamuwahiduuna ba aswatu muwahidin tichiliko kubusabusa tibabagenda okubeera kudalili ya waggulu umuliro ogwo okugamba oguli akhafu okiwulidde bulungi kathir okusinga abantu abagenda okubeera muliro obugenderevu n'obugenderevu tikimanyi bulungi tibamubannaka ne ba aswatu muwahidin abo barakallahu fikum bo nga bwe tukimanyi obulungi ennyo nti tebagenda kubeera muliro obugenderevu n'obugenderevu oba ebbanga lyonna bagenda kubeerayo ekiseera ekigere ekitiibwa allah subhanahu wataala yanaakimanya era nga kyawukana okusinziira ku ono okudda ku mulala barakallahu fiikum onayinza okumalayo ekiseera bwekiti olinaamalayo bwekiti olinaamalayo kyanjawulo olinaamalayo kirala kugamba bwe batyo okusinziira ku ebyo ebigenda okubayingizisa omuliro iyadhan billah tusaba allah subhanahu wataala abituwonya abitutaase era omuliro gwe agututaase okubeera nti oguyingiramu ibtidaan mu ntandikwa okiwulidde bulungi wabula abeere ngaatuyingirizaawo ejjana kugamba tusonyiwe ebitusobako ng'abatonde okiwulidde tuleme kusooka mu muliro n'akamu n'akeddagala barakallahu feekum kakati nekibeera nga bwekite bwe kiri kugamba aswatu muwahidiina bebagenda okubeeramu ashadde nakani akhafu lazaabu ebibonerezo ebisinga obwebufu so nga ate bamunafikuuna era nakyo tekiriiko kubusabusa kwonna bebagenda okubeeramu ashaddu lazaabu okiwulidde bulungi ngaomubaka bwe yagamba sallallahu alaihi wasallama ashaddu nnaasi azaaban yauma alqiyama abantu abanaasingira ddala okubeera nti babonerezebwa oba babeera mu bibonerezo bya allah tabaraka wataala ebitagambika ku lunaku lw'ekiyama n'agamba nti almunafikuuna abanafusi oba dhul wajihaini bananyini feesi ebbiri yatiira haula ibiwajihin agende ewaabali oba abakaafu ngaabo nabeera mukaafu yennyini awedde emirimu ataliko kubuusabuusa era nga agamba nti yife tuli kyekimu okiwulidde bali tudyekadyekadyekadyeke nga aya bwe zikirambika wayaati ila haula ibiwajihin ate bwagende ewaabano abasiraamu badde eri abasiraamu n'alaga nti musiraamu nnyo n'alaga nti musiraamu nnyo okiwulidde bulungi oye munafiku niyadhan billah okiwulidde abo bebagenda okubeera mu muliro gwa allah tabaraka wataala ogusinga ebibonerezo era nga lyeddaali lisembayo wansi fi darki al asfali min annaari okiwulidde allah yagamba nti walan tajida lahum nasira wadde okufuna togenda nakufuna muntu yenna agenda kubeera nti abataasa ebibonerezo bya allah tabaraka wataala بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا وكثر الله من امثالكم وفق الله الجميع لما يحب ويرضى والحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.